Nga tolina mari yona, yona. You never gon' get it. Nga tolina sente yona, yona. You never gon' get it. Nga tolina mari yona, yona. Tubadde ku lusozi wa Lusinsi ey'Bulemeezi gye batutereddeko ebbona mu ssinzizo lyaffe ery'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono weewaawo abaana etukooye kuba twakakyusa entambula emirundi ena tukyusiza entambula emirundi ena kakati aidi yagireeta yeffe abagole olw'okuba tuli ba buwangwa na nnono ate nga n'embalasi za buwangwa na nnono kugamba n'emmotoka ziri enkadde z'olabye zezedda omanyi oba owasa omuntu serebu oba omuntu w'abantu ow'erinnya oteekwa okuba ng'alina ebintu by'olina okwefiiriza by'oleka senga toyinza kumwagala ng'olina omukazi omulala ekyo kyekisooka era mbakakasa wano nina omukazi yoyo senga kulandama siina mukazi mulala kituufu omwana beti yayima nti londa ennamba yo bwaba teyatonderwa kubawuwo nebwokola eddagala yennamba yange tololanga tufitinga kwegamba abasajja babadde nabo bamunoonyangako ebyenfuna naye nze mpasiza senga kulandama nga nina asenga kulandama kusendeze nina wabigere kuba nze muwase wabigere n'emyaka gyange gyali teginnatuuka kyali bebi era kyova olaba namwanjula mu nyanjula ya bbeyi nembaga mukoledde ya bbeyi talina amuwadde ekikumi bannange bebi I love you aligawesa I love you aligawesa no I love you bebi wange no jumba aligawesa I'm full of jirikani yes kijjudde And sounds very fine and incredible. Yes. Senga kulanama ne aligawe somwagarawe. Bachusa engoye ngabaze ku reception eranga wanono bayambala. Senga yayambala dress eyali fitting. Yali mu kala ya white sako ne gold nga ne Ali naye yayambala simple wear obeera giwandiise steel Indian wear mu kala ya white Oye, mi pendejo, si tengo santa tana.
Akadde kwa kukyusa nga katuuse bakomawo omulundi ogwokubiri era nga wanono bali bazze kusala keeki eyali ekoleddwa mu ngoma. Senga yali still ayambadde ng'omu Nigeria era nga n'ekitambaala kye yasibye ku mutwe oyinza okiyita Nigerian crop. Nine, eight, highway, seven, six, forest, five, four, three, two, one, zero. Nekye Sunday no kimanyi mubadde mukyanyura naye nyinza okubeera nga sigenda kusukkako wano okwanjula kwa Salmini Kasim some mulabye saperio naye aliteeka ku ddaala eryaddako bambi mukyala musanyufu nnyo atera nga alabika bulungi mugomesi ye abamu tujja batusitudde mu kiddaala abalala mujja ne bano bamusanyusa bano bakatumwa naye kakati ye Salme yajjira mu motoka nga bwe mulaba station amuyingiza obannange nge saperi muliko n'obubaka bwoya wa Kasim we bali kwagala bantu be wa byonna mu birabe senga kulannama ne aligawe sweetheart wo
saba kabona ni naba kabona bana imwe bali namwe kutta mukago mwe bali kweyagala bana inga mwe yagadde nga mwe yagala love yawe ever a flowing echali into no rensonge eyo tubasabira birungi byerere ngenda kubera nga nkoma one for today musigale nga mulabukede TV. Don't forget to call me on those numbers abagala okubooking emikolo, you can still call kweze simu tujja kubera nga tujja tubakwatira omukolo abagala okulanga mu program abagala okubera aba sponsors namwe musobola okukola ekintu kyekimu ngenda kubasibulira wano tujja kusinkana ate Sunday ejja mikolo nambaga mubera bulungi bye for now.